Ekereziya kungubagidde omusumba w'essaza ly'e Kabale yawummula Bishop Benabasalemi Imani eyafudde oluvannyuma lw'okulwalira akabanga ku myaka 87. Omulamwa gutuusiddwa ab'ekitongole kya Uganda Funeral Services ku Ekereziya y'olubaga ku ssaawa 3 ez'okumanya n'okuwasibwa Kalidina Imani Wamala ne Ssaabasumba w'essaza kabaka Dr. Hospital Kitulanga n'abasumba abalala okuva amasaza ag'enjawulo abakulembeddemu emmisa. Lord, be your name. Omulamu gwingizidwa mu lutikira ne basabira omwoyo gwe. Talwanga omugenzi amwogeddeko ng'abadde ayagala enkulaakulana nga kitundu ky'e Kabale kyakumujjukira olw'okusitula omutindo gw'ebyenjigiriza ebyenfuna n'ebyeddiini. Ekereziya emujjukirirako nti mu myaka egy'ekinaana yeegatta ku Kalidina Imani Wansubuga kati omugenzi ne bagenda Nairobi okutabaganya Museveni ne Tito Okello olutwa. Kardinal Imani Wamala mu mmisa asibye abantu okukola ebirungi amannya gaabwe basobole okusigala ku nsinga kwogerwako olw'ebyo bye bakoze. Okumusabira kwetabyeko ebikonge bingi okuli yali omumyuka wa pulezidenti Dr. Specius Awandira Kazibwe yali ku ssinga lwa DP Dr. Paul Kanga Ssemwogerere n'abalala. Abantu basimye emirimu gye yakola ng'akyali mulamu era nga yasooka okubira omusumba ow'e Kabale anajjukira olw'amaanyi ge yassa mu kulwanyisa obulwadde obwa mukenenya mu ggwanga. Kizawire ne navuga masitula byakusekedde gule ino lwa Bukedde TV.